Abataka, ayawukana ku mwana wa Muteesa, ayawukana ku Mufumbya Ganda. Zambogo, Zambogo, maanyi, maanyi. Mwenna abazzukulu bannange mu bika eby'enjawulo, tulina ebika byaffe bingi era tulina obumulumulu oluusi ku nsonga z'ettaka mu bika. Tulina ebizibu ebyo ku nsonga z'ettaka ku bika byaffe ku butaka. Nze ndowooza nti singa abakulu mu gavumenti basoose ne bajja ne bagonjoola ensonga ezo ne batuyambako okutereeza ensonga z'ettaka ku butaka bwaffe, nze ndowooza ekyo ekintu kikulu nnyo, ate ndowooza kye twandibadde tusinga n'okwetaaga okusinga ensimbi okutugulira ettaka kuki ku Kabaka. Njagala aa ffe twagala waakiri ffe abazzukulu, kubanga ekitiibwa kyaffe. Nze ndi Kaketo Anington Seremba, obutaka bwange buli Bbaale mu Buddu Enamwanzi, nze gye nsibuka. Kitegeeza njagala nnyo okukuuma ettaka lyange oba ettaka ly'ekika kyaffe, okulaba nti teriiko nkaayana yonna. Era njagala okwebaza jjajjange Namugera Kakeeto olw'enteekateeka ennungi. Nabwe kityo ffe tulowooza nti singa gavumenti yavuddeyo n'enteekateeka eyambako mu kugonjoola ensonga z'ettaka ezi ettaka ku butaka bwaffe, okulaba nti teribeerako basaatuukirizi, nze ndowooza kyandituyambye. Ensonga endala, ffenna twagoberedde ebyabadde mu Lukiiko lwa Buganda olunaku olwejjo, nga enteekateeka ey'abajjajja ab'obusolya abamu ku bo gye bakoze yabadde yennyamiza. Era ffe ng'abakulembeze b'abavubuka mu Buganda tetugenda kukkiriziganya na kikolwa kino, era abantu abeetaba mu nteekateeka eyo tuli beetegefu era tugenda kubaboola. Tetugenda kutambula nammwe, kubanga tetusobola kukkiriza muntu yenna agenda kujja kutaataaganya ki Namulondo. Omugamba nti abataka bagenzeeyo ku lwabwe, nga tebagenzeeyo mu linnya nti bataka, twalibadde tulaba amannya. Okugeza jjajjaffe omukubiriza w'olukiiko lw'abataka, singa yagenze yaligambye nti Augustine Kizito Mutumba yagenze okusisinkana President Museveni. Wonna wooteerako nti omutaka Augustine Kizito Mutumba yagenze okusisinkana President Museveni amuwa ettaka, ng'ate tukimanyi yeggwe omutaka. Omuntu ekimuyisa omutaka kuba na ttaka, era buli omu ku bagenzeeyo ayina ettaka. Tetuyinza kubasonyiwa yadde okubaleka yadde okutunuulira obutunuulizi tuti, kuba yadde nga mu 1966 tetwaliwo, naye twasoma ate twamanya biki ebyatuukawo. Zambogo. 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 Bajjajja, tetwagala kukomyawo bintu ebyo, kubanga njagala okutegeeza President Museveni nti ffe Buganda bwe tuba mu miti tuli kabali. Twagala okukwatibwa mu ngeri y'ekisajja kikulu, tugoberere emitendera gyonna egigobererwa era egirambikibwa Obwakabaka bwa Buganda. Nsuubira bwe tunaakolera awamu mu mazima era mu bwerufu nga tugoberera enteekateeka Ssaabataka zazzenga atuwa, mujjukira ku matikkira yatugamba tukomye enkwe, tujja kutuuka ku ntikko. Ate Buganda bwedda ku ntikko, Uganda edda ku ntikko. Zambogo. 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 Ekibiina kya Nkoba Zambogo kyatandikira Makerere. Eno y'ensibuko ya Nkoba Zambogo, ensonga lwaki tuli wano ku Makerere University. Nja kusaba bajjajjaffe abataka nabo bategeere ensibuko yaabwe. Abataka, ensibuko yammwe ki? Ensibuko yammwe ye Ssaabataka. Mukuumaddamula atulambise bulungi nti obuyinza abataka bwe balina, Ssaabasajja Kabaka yabubawa, era Ssaabasajja Kabaka asobola okusiima obuyinza n'abubajjako. Buganda bwe banga y'ensibuko yammwe, nga Ssaabataka atudde ku Namulondo alamula, lwaki mugenda ewantu ewalala ate okusabiriza? Tuwezezza emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo. Kino tekyalibadde nga kye kitusumbuwa. Kati twalibadde tutunuulira ebintu ebirala ebikulu ennyo nga federo gwe tusaba entakera, naye ate kaakati muzze mu kugenda kusabiriza ttaka ate lye mulina. Tulina obutaka bwaffe. Obutaka baffe bali mu kubutwala, ate mwe musabiriza ttaka gula ttaka walala. Lwekyo tusaba abataka bonna abo abasazeewo ne batagendera ku Ssaabasajja Kabaka, ne bava ku Ssaabasajja Kabaka ne bagenda mu State House ne basaba ensimbi ezabaweereddwa, tubasaba mwekube mu kifuba, tubasaba mulumirirwe Buganda. Buganda tekoma ku mmwe, Buganda weeri emyaka egigenda okujja mu maaso miyitirivu. Lwekyo tubasaba mutegere ensibuko yammwe ate mutegere obukulu bwa Ssaabataka nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo. Waffe yayogedde ku lukiiko olwateereddwawo olugenda okulondoola ku nsonga ey'abajjajjaffe ku kikolwa ekyo ekyakoleddwa naffe nga abavubuka ba Buganda ate era Bazzambogo oba Bannankobazambogo. Tutuma olukiiko olwo olwateereddwawo okututuusiza ensonga zaffe nti bakama baffe, bajjajjaffe abo abakulu abayogedde ku nsonga eyo oba abayisizzaamu amaaso mu Ssaabasajja Kabaka oba Ssaabataka nti bajja kuboolebwa. Neyanza nnyo, neyanza. Okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abafiirira ensi yaffe. Twesiimye nnyo, twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga.